Mugwanga area Uganda temuli muntu nomu ali safe olw'ensonga nti munnamawulire eyali yaddukira mu ggwanga erya Amerika kyaddaaki olunaku olw'eggulo omukulu Bobi Wine avuddeyo n'atuwa bwino ku kyatuuse mu makage ge yaleka e Uganda. Taata we bonna abaabadde mu nnyumba bonna baabayodde ne batwalibwa mu drone. Ate ku PROJOURN Media nagamba ku mukutu twewayo kubanga ate tukuwa updates zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nga bulijjo mwatu nagamba o subscribinga ate n'onyigana kade noba nga ate tusubwa gulire lyonna era video soka nga gilikinga ate mwatu n'ogiwuliriza mpaka lweggwako olwo n'okomentinga endowooza yo. Nsonga ziba za mawulire era nga n'enkya ya leero mwatu amawulire ge tukereddemu ge ga munnamawulire omukyala amanyiddwa nga Bahati Remy oba muyite Remy Bahati ng'one ssaawa zino ali mu ggwanga erya Amerika kyaddaaki yaba aze akola nnyo posts aze akola nnyo interviews eziragira ddala engeri geno yoweritibwa bura Museveni jayisamba na Uganda na ddala okola kye bayita human rights violations na ye ate mwatu olunaku olw'eggulo amaje oba abantu abatategerekeka bana abatambulira mu drone betusiba tumanyi kyaddaaki basazeeko amakage wali mu Fort Portal agatatawe aine emyaka 7 mu mukaga we batuseewo mwatu muzeyi nga taliwo ng'alina w'atambudde n'agendako kwe kusangawo abaana oba muyite muganda we ne basangawo ne bakazini apo bonna drone teyabataliza bonna basobodde okubanga babayola era nga mu kubayola bano babadde bekwasa ekintu kimu tunoonya mundu eziri mwene nyumba be bakulu abazze nga bawamba. So mukulu Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti abantu nga bano mwatu Museveni ne zino criminal ganga ze n'agamba zina okuyimirizibwa olw'ensonga nti bino ebintu nga bino teri muntu asobola mugambako naddala wano mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti teri teeka linza mukwata ku bantu abali wano naddala ng'ate yabatwala institution zonna omukulu yazeddiza. So ku PROJOURN Media fetukuwa updates katukomewo na mawulire agaddako.